nina isonga jinyagala okumanya. Omwana ono omumpi kyavanga ansanga mu bantu nampolobola nawoza nti twamubba. Kiki ekyo kyawoza nti twamubba omwana oyo? Mumpi kuwolobola? Genti ava kumpolobolera wali mu bantu. Nannangira ate bwaweza enkolokooto asinze kuwerera nnyo gwe. Ntichi. Naga ntiwe mama mira jekunda ba. Eraza sinza kukiriza. Sinza kugenda kufira mwa hontu. Kakati kisimanyi. Biaga mante hatu vanya. Na mwono. Baga de bali. Baga na kufema vega kako. Mnye banda kawala katika ni mwono ze. Oguli ya sende yomu saja. Ngati tachiriza. Kabanja bino bikale. Itawa na bukale. Kilo yuguenda wana wenda. Bukajia kale vila na buwa no. Obaza yali kirimu, obaza yali kirobi. Zaba njezo. Tamira. Echa mazima mumpi atuwanja. Mwakubanti ayise uyandi kumia ato kutani kukute ganga mkuu kumanira. Ula ya numba kuduka. Amparobo lirao kuduka. Mbabanja, sende zange mpiti difunyo. Sende kakati baba akubanja. Akubanja zo zaaji, ya kuula zaaji. Natuka. Mani vina hivina ya bachala vituwela mwe ya iweso. Tubane projects ze tukoleze nja ulo. Kwe kulakula nyanga bachala. Batu higiriza omshalo kola kubako na kasente. Mwichimungu tatunuli na msajja. Kati wetu hava misomu. Nga batu gambi waliwe nsigo zivi toke, mwanyi. Nyinga zivi sino yungenda biteka. Nisala uo kulunda. Obumiyo wogola hava. Nae, tata mino nawe ndo toni mwangu. Obumyebo wendabule, tata wanyega nako, ntoba obumyebo vudewa, oba watandika di, oba tewanyega kwa kumbuzo wa sento zijewe kutandika obumyo, wasilika busili selangu omuntu yako omuntu. Siku kwa wangkazi, siku kwa wangkazi. Na yobu miu, na bubu liko nti sente mpitife zitandika obumyo. Iye sente zila nyingi, katio kubugula, zikachedagza sente. Oyina kugula obukazi, oyina kugula obusajja. Sente. Okubugema sente, kuba babugema. Omusawo wa sente, mumusasula. Okuzimba. Okuzimba nyumba okubeera ku mutindo gwayo nga bulaba bwiki. Na zona sente. Kati bano bogambe abayulesula, ababa kubuku. U.S. Mbata nti bebabu bawabuwi. Nida. Kati olumwana naba nga kubanja mbe. Ya mpuna kakade kamu. Mfude. Kakade mbumiu. Mbali. Mbumiu mbute kama sirinjezi wila kakade. Hei. Inga chichi nyao. Mpuzi kuna kayumba kewazi. Mani hila kakayumba. Ya kayumba kasente nyingi. Atela nubumiu. Kwa satanike. Ona wabula babunji. Kwa famu neni. Kwa wabota nikide kumiu kusatu guna. Mbumiu sente sento kutini. Nina ya kandike na chini za ulo kufuna mwiche igasa. Chogati akamiuka wezo mtu warumu kabula. He! Nga kakuza bulonji. Tachambile akamiuka ni mitu alo kumi nungu sobi. Leka na. Akamiuka kakuza bulonji akasajja. Mitu alo kumi nungu sobi. Oh, nzija mtulo. He. Akamiuka mitu alo kumi. Mwete mugenda mumisomu. Wabasa misati mugenda yu. Ije akamiuka wina senti. Wina senti. Chogati akamiuka singa ni mkukuka akati mkukabu. He. Mama, ati sanga lako kufuna presa. Wako joko mkubana ni presa. Mwamwana ilimu una presa mkosa. Situlee sezo, ziko saba ana. Mwibubwana mbuza alikuwa nubulaba. Buline mbutamula ni mnjina kunyino. Kati nja kuno vile mumbelanga sanyo fuu. Kati chine iche sende. Hata hata tusu. Tami wana kusasiria. Tela uo mbombo. Uwe wana nyo mbombi wange. Mbukute ili beo. Kami ndabengi ngingi ndo kwe kwata.
Now, go on, offer me a good offer me to go. I mean, Yakutunda Yonga will be back at Yokosi. Yakutunda Yonga will be for Kobo Yong, as well in him. Ah, senor. Amen. What was it? What was it? Was it? You are just a jam. Sisana, Mamma. Munange je tulie yo bwetu tyo ye muri nayo mutima gunimye ne ngamba mama kangende ke eno ndabe kubeno aluwa mama muchalawo mama miyo muyize gomwa kubuzemu mwali banange ndudo mulaba annumi so mutima mama naki weyaza kubuzo zako. I'm going to go to the house. Mula bika mula bisi. Mujevali. Tukola wetu. Mukola munangi. Mutima kunimene ngamba munangi. Yero kangene mubuze kono wagamba atajukira tagaba. Mutima anga kunuma. Yungu mene yake doko tonya. Ate chato nyanyo. Chato. Na magezi agaga mjotabe. Nona magezi nungunga angalina. Sifu na mafune. Banga lina. Nina magezi buli mundu antia. Mama munange je tuli pose. Je tuli. Mwe muti. Tiwamba. Owato yombye nani? Asi yombye. Nsanyuse busanyuse. Ali ata naki. Naki jari munange abadde mulungi. Naki kati mulungi nnyo mpisa zaachuka yakula bambi. Muntu mulungi nnyo. Aine mikwano. Kaba mulungi era babera naye bamuwana. Bamuwana anti muntu mulungi. Akuze. Akuza ajja kuteera ajja kuba. Akuza yavaamu eryo daluda lwere lyalinga limigira kati muntu. Akuza anti mu birowoozo kati muntu tutegeeragana. Tunyumya. N'abantu bonna olaba bakiraba nti naki yatereera. Ate ekikulu ali nnyo ku Katonda. Yadda jeri Katonda buli lunaku buli lwasanje tusaba. Mukazi watu. Katikata ya tanti ya kumi ya bili yevye ugurwana wane yevye dalu. Yanti vamu choko zanga. Bambi. Simune nya. Chama gambi na dala. Ndiyawe mamba. Wana yiye. Hata wanao no wana ya mliranwa. Ero wana yiyo. Wani ero wana yiyo munaki. Mwabata wana zamwe. Awumwe mumani. Kakati nechikulu ensonge nkulu endeze kuba teko kuba nayo ya muganda wangono bamuyita ntya obusente buli bwe wampa bwalo bisera we nabelero bwe bambi no ntasa no nyamba echo nchikwebaza obo oyagala oba toyagala bambi wanta saba biwe bale nyowe balire ddala mpozi sali bwali muneka 1% sali mmeka. What you can make? What is that? Sent? Cut him sent. Sibu, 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 Sibu
era zantaasa zanyamba nnyo ate nina eyanyamba omulala munnange okujja ngogwe gwe wanyamba nezaali mmeka yali emitwalo ndooza asatu mu ebiri naye nsobodde okugezaako okulabanga okusasula sobola kwerabira naye lwakuba nali sirina kati nnina ziri gino giri emitwalo ataano ze nkusasudde mali zizo ezisigalawo zizo onoonywamu ku kasooda sizaawudde naye nga nyongera okukwebaza weebale nnyo weebalire ddala okuntaasa batono nnyo abataasa nze era mbasaasira abatajjukira amma munnaye weebale kusiimaegawo neebaliza mwoli sasudde omanyi okusasula kuno mutima naye munaye nali sirina ate kati nnina lwaki simusasula enayo okusasula naye nsasudde obala kuba sezikwaseza mu ngalo naye nga zizo n'ezisigalawo zizo era nkusaba onnyongere emirundi butabalika okunsaasira n'okunsonyiwa ate muneewewuunya oyinza n'okubeerawo ng'oli kukalu era kuba wetonnya ennyingi gakulukuta wangi maama amazzi katonda yagakola atyo gwe woolowooza nti tegakyatuuka gajja gendiri gye gagenda bulijjo olabiraawo nga ne gye gagenda gakeereye basimyesimyeyo ebinnya ng'ate gazzeewo ebintu bya katonda bizibu bibuzaabuza bibuzaabuza ate bagamba nti zikusooka abaganda balina engeri bagamba zikusooka era kulika juzi omwana bankubira n'abakyala yankubira esimu nganga nti Namwaandu bamubbye munnange omwana yansobeera omwana mulenzi muwanvu bwati n'asikako ensawo ey'ebintu byonna bye nali nguze ngangulidde omwana wange kino kino nga nguze ebintu binyo omwana n'agisika n'agitwala nzenna nali ndooza tibatutte sente tebazitwala wadde ekikumi tebakitwala nange nno sirimwamu siya nze ndi kakonge ka ku kkubo aneekonako yagwa eri n'asaasagala si kakonge ka ku kkubo gamba nti nze ndi kikonge kya muvule ate gwe ommanyi nnyo ndi kukonge okutasesetuka ayi nze sigenda aneekonako naye bannange okuuma kyeva nkwakala naye oyo takuumika muntu mulamu naye bwobulaba omanyi oguleku oga gulimu bbiya gulimu omwenge naye nga gukalu yoyo wamuyiga bannange mwangu nnyo ensente mukama katonda yakola esente manyi gazitwale